Twebaza nnyo gavumenti ya Uganda olw'enkola ezifaanana bwe zitya tusaba nti ne baministers abalala balabire ku Minister Betty Olive na Misango Kamya bayambe abantu baabwe. Ekitongole ekya Directorate of Industrial Training kigenda kubanga kigezesa bannayuganda abasukka mu 8 abalina obukugu mu mirimu egy'enjawulo ate nga tebagisomerera. Buli anaayita mu kugezesebwa kuno agenda kufuna ebbaluwa entongole ekakasa nti mukugu mu kyakola. Abayizi, abakozi n'abantu ba bulijjo bakugezesebwa obukugu bw'omutwe okutandika sabbiiti ejja okuweebwa amabaluwa amatongole. Ekitongole kivunaanyizibwa kukugezesa obukugu bw'omutwe wansi wa ministry ey'ebyenjigiriza ekya Directorate of Industrial Training bakugezesa abantu bano mu mirimu gy'omutwe obukugu obw'enjawulo ng'akulira omutindo mu bigezesebwa bwalambise. And among the occupations we have hairdressers, motor vehicle mechanics, domestic electrician, cook, bricklayer, welder, motorcycle mechanics, fish farmers, electronic technicians, beautician, plumbers. Ekitongole kisisinkanye abagezesa abasoba mu 8 olwaleero abagenda okugezesa abayizi bano era okusinziira kwa kulira ekitongole Patrick Byakatonda mulimu n'abayizi abasoba mu masomero ga senior. Tufunye ka masomero agamu nga Mbogo SS, God is Hope, tuzina ne Nambugongo Vocational and Secondary bagenda kutubula. Kakati ya masomero amalala tegana bakora registration. Etsubira kubanga bo abasinga gye bali bamaliriza oba UNEB oba we bati abana bakatandika kakati kubambara tubawo obudde ne bagenda nga bayiga ebyobukugu etegeka tubagezesa ekirungi ffe tusobola okugezesa wonna w'oli naye amasomero okusinga tusuubira okutandika amasomero amangi 2023. Bano balabuddwa ku mpisa esaanidde okutambulizibwamu okugezesa kuno okulina okugoberera ebiragiro ebikyatira COVID-19 okusaasaana. Kugamba ku mbaga tewabula musiiwuufu kubanga abantu bano abamu engeri gye bali abangi mu 8 kati abantu bangi tobulamu nga 4 oba 5 abatalina mpisa ez'omuntubulamu. Bo abagezesa nabo balopedde abakulu okusomoozebwa kwe basanga. Some places we go in when there is no network. Communicating with the person you are, the director of the school you are going, is a problem. Bya Muhammad Wamala, Salt TV, Omunyo.